Yes, watabu agenda mu maaso n'okuba nti akola ebyetabu era nga Uganda erinze okulaba kiki agenda okukola. Kenzo alangiridde ekyetabu kyagenda okuba nti azzaako in time from now. Ennaku zigenda kubeera 3 April oba April, agenda kuba nti atufulumiza ebintu ebyakabi. Yes, album ya music egenda kuba nti efuluma. Kuliko bayimbi ki, lwaki asaze okuba nti ata album, lwaki mu kiseera kino nga yakalaba omwana we, waliwo ebigenda mu maaso, lwaki Kenzo asaze okuba nti ata album, lwaki yalwawo okuba nti ata album, bayimbi ki abali ku album eno nabaki, bye tusuubira okuba nti album eno etuuka gyonna, gye tusuubira okuba nti etuuka, bye tugenda okuba nti tukutuusaako saawa zino zennyini kati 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 kati. Wabula weebale kuba nti otambula nange, tukwaniriza ku mukutu gwaffe omuganzi ogumanyikiddwa nga Uganda mu Kamooli. Amanya n'eddoboozi bampita Ntambi Kimso, Rich Boy Maxudi Junior. Tuli mu lockdown, abayimbi basaze okuba nti bata music albums, era nga musajja mukulu amanyikiddwa nga Edrisa Kenzo Musuuza y'omu ku abo abasaze okuba nti bata kye bayise music album. Lwaki music album sawa zino? Ye ku album eno tusuubirako bayimbi kinaki bibino. Album eno yagenda mu maaso n'okuba nti ecomparingibwa okuva lwe twagenda mu lockdown paka sawa zino. Album eno gisuubireko abayimbi ab'etabu, kuliko omuyimbi omusenego gwe sigenda kuba nti njogera linnya sawa zino paka ng'omukulu asaze okuba nti tukugamba. Kuliko omuyimbi omu Ivory Coast, kuliko Abanigeria nga babiri, kuliko mu South Africa, kuliko ne East African artist omu, yes, East African artist oba okuva e Tanzania omuyimbi omu. Mpola mpola, lwaki Kenzo yaganye okuteeka Jose Chameleone ku album eno ate nga yamwegayirira kuva dda ng'amugamba nti Kenzo oba oliawo tukoleyo oluyimba? Mu pulaani za Kenzo temulimu kukola na J Chameleone luyimba, era nga ne ku album eno temusuubiramu J Chameleone, taliko. Bagamba mbu J Chameleone alimu olulogologo, bw'okola naye oluyimba lufuuka lw'amaanyi, naye okuluzaako buuza nga Melody, naye ng'ate Palaso ng'azizzaako mbw abo baganda be ne Wizo baganda be. Naye bw'otunuulira Joe Steady, naye alina oluyimba ne J Chameleone, Serena Bata, J Chameleone, bangi abaliwo, naye abantu batya nnyo okukola ne J Chameleone ennyimba. I don't know why. Bw'otunuulira Kalifa Ganaga yalukola lwamuzitowako taluuzangako paka saawa zino, yagenda mu byabufuzi. Kenzo agenda kuta album, album eno agenda kugita ennaku z'omwezi 3, era nga kuliko abayimbi ab'enjawulo, naye ng'abayimbi b'e Uganda batono. Kuliko singo nnyingi, kuliko omuyimbi okuva mu Ivory Coast, Senegal, kuliko Nigeria nga babiri, kuliko Tanzania omuyimbi omu. Album eno eri so exciting. Kenzo asaze okuba nti oba oliawo akola ekintu kye bayise nga ekya musajja mukulu amanyikiddwa nga Bana kye yakola. Bana bwe yagenda mu maaso n'okuba nti ata album emanyikiddwa nga African Giant, yasobola okuba nti etunda n'okuba nti emutambuza amawanga ag'ensi yonna. Bana yasooka n'akola wombolombo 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 mu 2011 2012, awo oluyimba lwagana okuba lwakwata, wabula yafuna ekizibu okuddamu okufuna international hit. Wano no mukola album yagenda maaso n'okuba nti akomparinga n'addamu n'agifuna bupya, era nga Burna Boy yamaliriza ng'aleese Grammy Award, omu ku bayimbi abasoose okuba nti baleeta Grammy Award ku lukalu lwa Africa oba mu Nigeria, mu Yahoo Nation. Yes, bwe njogera ku Yahoo Nation otegeera nti ensi yabafere Nigeria. Mpola mpola Bana ne Wizi bakikoze wano nno. Yes, Kenzo music gwagenda okuleeta, temusuubira kukaabiramu namakula nnyo, wabula music agenda mu maaso agenda kubeera revolutionary music, nti agenda kuba nti music ono akangula ku ddoboozi ery'omuntu wa wansi okutuusa ku muntu oli asembayo, era nga bannayuganda oba oliawo balindiridde album eno. Kenzo y'omu ku bayimbi abali underrated, naye ng'ate bw'omuzza n'omugamba tubalire hit zisuuka 100 muga Katonda mugulu, era nga kizibu nnyo okusaba. Bwe nsanga omuntu agamba nti Kenzo tamanyi kuyimba, mpulira n'ennaku. Ati we leero lwaki asaze okuba nti ata album? Music albums eziseringa zisobola okuteeka mu position gy'otasobola kuba nti otegeera, zirimu akasente mu streams, zirina ebintu bingi ebyenjawulo. Shiba yagita, Chosen Blood yagita, Pia Pounds yata EP, waliwo n'abayimbi Navio yagita, by the way Navio naye yata album. Kati Kenzo asobodde okuba nti akomparinga album. Bino n'ebirala byebonera mu mikutu gyaffe egiddako. Bampita Ntambi Jimso.